Yo, this is Rampantilla Radio. Omulungi bwe bali kubanga tutumbude ku page the news anka mukulikeyo mu id kansubirenti yabatutte bulungi yonna eyo gimwasinzire kubanga ate mwe gikwasaganya ne weekend bwetyo tugikubye olukumutwe naye nga nkusabusabye ekipawa kibenga ate kikweyongera osobola kubanga ate otandika week n'amaanyi amayitirivu kubanga ate okola omusimbi omuyitirivu ntandise n'omukulobanyiddwa nga Sheikh Kiti ono ebibye si birungi oluvannyuma lw'emmotoka ye empya gye baali bakamugulira munange ng'ekirabo eky'okumusiima olw'emirimu gyakola mu nkyukakyuka ekika kya Vanguard okubanga ate etomerwa wali eri emaganjo kawempe wabula nga ate omuntu eyamutomedde yamazeemu omusubi abava maki yagezaako kubanga ate afuna obuyambi okuva ku ba traffic officers ababadde around naye nga ye eyatomedde nga wekugambye nti yamazeemu omusubi kitegeeza nti alina okubanga ate yeemalira ebizibu bye bw'omu bwati bwannamunigina naye nga okusinziira ku ba social media in-laws bagenze maaso okubanga ate bamusekerera naddala abo abagamba nti yakoze bubi okulumba eddiini ey'obukatuliki nga bagamba nti kimugwanidde era oyo Kizito omuto mbi yagenze maaso kubanga ate ambonereza nkugambye ensonga ekutte wansi ne waggulu naye nga ye Seeka Kiti yavuddeyo ku mukutu gwe n'awandika n'agamba nti tagenda kubanga ate awithdrawinga bigambo bye yayogera ku ddiini ey'obukatuliki kubanga tewali kyeyayogera kya bulimba era bw'atyo n'ategeeza nti bwe muba mumusubira okuvayo yeetonde ku lw'ebyo ekyo kigenda kubanga ate kisoboka ye omukyala banyiddwa nga The Queen navayo n'enkuwa view ye ku nsonga zino ya comparing obusiraamu n'obukatuliki ng'agamba nti bonna balamaga wadde nga bali ekyayi bakiyita kukola hijja ate bano ekyayi bakiyita kulamaga bonna almost ebintu bifaanana eri balina ejjinja lye beetoolola simanyi akabokisi ate bano beetoolola bibumbe bye bavunnamira bye basinza so ng'alinga agamba nti enjawulo ki enjawulo zero eyafa n'eyasika weewaawo omukyala amanyiddwa nga Zubeda okugwa ku mawulire gano aga Fifi The Queen yagenze maaso kubanga ate ategeeze eggwanga nti Fifi The Queen talina lukusa lwogera ku ki ku busiraamu lwansonga nti talina nnyo kyabumanyiko wadde nga yeefuula oba nti ayagala kwewa mugaso mu busiraamu balowooze nti oba oliawo alina kyamanyi ku busiraamu naye talina kyamanyi Fifi The Queen yavuddeyo n'agenda maaso kubanga ate amwanukula n'agamba nti ye bye yagenze maaso kubanga ate awandika yabyogedde oba yabiwandika na bukakafu ng'amaze nakubanga ate akola kye tuyita research bano ababiri baali babaddeko n'olutalo guno si gwe mulundi ogujja okubanga ate gusooka jjukira bonna tebanyigirwa mu ttooka ono tasirika n'oli tasirika oli yamwogeddeko ono akoze ki amuddiza kakati katulinde tulabe ekinaava ewa Zubeda ate era nga nze pulezidenti w'abakoowu omanyi gye buvuddeko emabega awo Nina Rose yali yatugaana okuwanyisa ebigambo n'abantu abampi yatugamba abantu abampi empewo bwe batennafuuwa magezi okutegeera kwabwe kuba kutono kati empewo bwejja n'egafuuwa gasaasaana ne bawunyirizaako dag anyway bye nawandiise nabiwandiise ntegeera sinywa mwenge era sirina kitamiiza kyenkuba if you feel what I said was wrong go put yours z'osuubira nti byebituufu nze byange nabijja ku facts abaabiwandiika ne babidocumentaringa ne babiteeka facts gye ziteekebwa nze byange gye nabijje ate olw'okuba nti gwe wagendako mu kifo ekimu tekitegeeza nti otegeera nnyo era okyayinza okuba omusiru ye ate kyetaagisa kyo kugenda waawo olowooza nga bwe gambye nti ebyange nabijja ku facts and records ezaawo bemuyita abamanyi abaabikwata ne babiteeka mu records ne babitereka eyo nga nkugyeyo yolole ekika kya Sinotrack ngene badde yeetisse omusenyo eyingiridde akatale ka Bongole Women Friendly Market akasangibwa Bwama mu district y'Empigi ku luguudo lwa Kampala Masaka nesaanyawo ebizimbe bwetyo negenda maaso kubanga ate ekosa Tanboy wamu ne dereva era nga baddusiddwa mu ddwaliro lya Nkozi Hospital kubanga ate bafuna obujjanjabi kuba mu katale tewali akoseddwa wabula nga kigambibwa nti akatale kano kawementa akawumbi kalamba ke Uganda
kino nno nga abo bannayuganda baganye okukikiriza nga bagamba katale ki akawementa akawumbi. Akatale kano kakolebwa ab'ekitongole kimanyiddwa nga Korea International Cooperation Agency era nga bwe kati kagenda maaso okubanga ate kakwasibwa bannayuganda mu Novemba wa 2023. Mu mawulire amalala ag'ennaku era agenyamiza ye omugoba w'emmotoka ekika kya ambulance ngeno yebadde eweereza abantu b'Erubaga North era nga yabaweebwa omubaka waayo amanyiddwa nga Honorable Abubakar Kawalya. Bw'atyo yasimatusa okufaabula ng'abuseewo n'ebisago eby'amaanyi ali mu ddwaliro anyiga biwundo oluvannyuma lw'emmotoka eno mwabadde atambulira okubanga ate egwa Kabenje ku luguudo lw'e Masaka. Ate y'omugagga amanyiddwa nga Sidiel yavuddeyo ng'akozesa emikutu gy'emigatta abantu bw'atyo n'agenda maaso okubanga ate ayoleka obulumi bw'ayitamu ku lwa mutabani we okubanga yamuva ku maaso. Yagambye nti okubeera ow'amazima sirowooza n'eddakiika n'emu nti ndiwona ku lw'okufiirwako mutabani wange. Obulumi bwe mpulira buli lukya bweyongera era mpulira nga bukati bwafuuka kitundutundu ku nze buli ssaawa mbeera mu bulumi. Yeeyo message yagenze maaso okubanga ate ateeka ku mikutu gye megatta abantu. So nga ate ye omukulu amanyiddwa nga Francis Babu olunaku lw'eggulo bw'atyo naye yasiibudde mutabani we amanyiddwa nga Cedric Babu mu butongole naye ng'ono bambi ne mu kyaki katono ebigambo bimubule era ng'amaanyi galina we gatuuse ne gamuggwa n'aba nga ate aserera okugwa bula nga ate basobodde okumukwata. Ono yaziikiddwa olunaku olw'eggulo Mpigi. Omukulu amanyiddwa nga General Muhoozi Kainerugaba y'omu ku abo ababaddewo mu kubanga ate basiibula omugenzi kubanga abadde munne nnyo ate nga maama w'omugenzi naye bw'atyo yagenze mu maaso okubanga ate ategeeza nti oye mwana we ow'obulenzi gw'abadde alina mu nsi omubwati. Yazaala abaana naye abasinga baki bawala. Omulenzi abadde alina omu naye nga nnyongera okutegeeza nti omukyalo ono bambi yali yayawukana ne taata we era nga yali yafumbirwa omwami amanyiddwa nga Moses Kigongo gwe gomanyi nga taata waani wa mwana muwala amanyiddwa nga Nambi ayagala okubanga ate awangula akalulu keeri ewa ekawempe. So maama wa Cedric yali yafumbirwa taata waani taata wa Nambi naye nga yagenze mu maaso okubanga ate asiibula mutabani we mu bulumi w'ekitalo ddala ddala. Kibi nnyo kitalo ddala bonna bawummule mirembe abatuvudde ku maaso. Ate nga ye Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi bw'atyo yeeyongerayo emitala w'amayanja asobola okubanga ate ayongera okwekebejjebwa ku bulamu bwe bwa watuse. Wuuno Ssemaka yaddukidde mu b'obuyinza okubanga ate bamutaasa yabojjerera omukyalo omufumbo eyali mukamulirwana we wabula nga ate yamuzaalamu omwana. Kaakati omukulu ono agamba nti omukyalo ono amulemeddeko ate nga ye mbu musajja mufumbo ajja kumwonoonera ki obufumbo bwe. Weewaawo yagenze mu maaso okubanga ate asaba obuyambi bamuyambe bamutakuluzeeko omukyalo ono bwe yabojjako bwe yabojjererako nga kakati amufuukidde ezzike naye nga bo ab'obuyinza bagenze maaso okubanga ate babategeeza nti beesootinge nga buki bukyali. Ye omukulu Deputy Speaker Thomas Tayewa alojja ab'ekibiina kya NUP naddala abawagizi agamba nti abo balinga abali mu kidiinidiini oba okitegeera oba balinga abaloge nti the moment w'olumbira omukulembeze waabwe bakusaanyaawo tebaagala kuwuliriza ne bw'oba olina ky'oyogedde ku mukulembeze waabwe nga butuufu yeetaaga akiwuliriza oba akitunulemu-kko bo tebaagala kumanya omuntu waabwe takola ki tasobya era ng'ono ye abalojja agamba nti balinga abaliko emizimu oba okiwulira. So nga ate bo abavubuka mu Jinja North Constituency olunaku olw'eggulo tebyabatambulidde bulungi babadde bagenda maaso okubanga ate balaunchinga youth campaigns. Yes, bano balumbiddwa ab'ebyokwerinda ne bagenda maaso okubanga ate batandika okubakuba tiyagasi awatali wadde omusango. The world is watching you. Do whatever you want. Kill them. Dictatorship. This is not acceptable. This is Uganda. It's our country. Why do you have to do this to us? We are Ugandans. Why? Dictatorship. This is not right. This is not right. This is not right. This is not right. We are ready to die with you. 2026. Protest the vote. So nga ate n'aba NRM bavuddeyo n'emmotoka yaabwe ekika kya drone nga bagamba nti eno yalumbiddwa era bw'etyo n'ekubibwa okukkakkana nga endabirwamu baziye ku ttaka. Nga mmotoka wakikubye endabirwamu. Mugambye tuba mugamba. Kati twena kumanya lutenzi wali safe. Tuba mugamba. Endabirwamu weefaana. Mwana mmotoka ya drive. So omuntu wamenya endabirwamu. Naye endabirwamu n'eyemba begezi. Endabirwamu mmotoka bagikubye endabirwamu.
Mano, vas a hacer daño los. Oiga, no cosa con los. Ahora va a lucir mucho, no, no tengo la que le ingrata o que yo mami. Se tú se no paga lo cosa con un manera mamá. Ate ye yaliko RSS werubaga omukumanyiddwa nga Anderson Burora Yasangono abadde n'emisango gyawere nemba nagyo mu kkooti oluvannyuma lw'omukyala amanyiddwa nga Antamong Speaker wa Parliament okwanga ate amukuba mu mbuga z'amateeka era ng'obutakkaanya wakati waabwe bubadde butono ddala. Kaakati nno waliwo akatambi akagenze maaso kubanga tekakwatibwa ng'ababiri bano bagezaako okubanga bazzaawo embeera era nga bawagiza okuva mu kibiina kya National Resistance Movement bagenze maaso kubanga ate bawagira enkolagana yaabwe sobola okubanga eddawo olw'okuba nti ba mu nnyumba emu era nga ono ateekebwateekebwa okubanga yeesimbawo akiikirira abantu ba Nakawa West. Jjukira nti ekifo ekyo kiriko omukulu amanyiddwa nga Honorable Joel Ssenyonyi ate nga n'omukulu amanyiddwa nga Miles Ramiti naye yategeezezza nti eyo jjajja. Ate nga ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Katumba Oya avudde bw'ati n'ategeeza nti era mu kalulu ka 2026 waakuddamu mulabiranga ddala bye byofulufiga bye yali yakoogerako jjojjuzi wano. Ate nga ye omukyala amanyiddwa nga Fiona Nyamutoro ategeezezza nti ekifo waabadde eky'okubeera minisita w'abavubuka akikwasa omukyala amanyiddwa nga Masse Kanyesije yes era nga ye asazeewo okubanga ate agenda okukiikira abantu be nebbi ayagala kubeera mubaka wa Paalamenti. Masenji kwasa twagala buwanguzi ffe ng'aba Central. Songa ate ye jjajja w'Obusiraamu Omulangira Kasimu Nakibinge bw'atyo yagenze maaso okubanga wabula omukulira Kaguta Museveni ku mivu y'omu bululu ng'ono yagenze maaso okubanga amusaba enkola eyakolebwa mu kalulu akaali mu kujjuza ekifo ky'omubaka wa Kawempe North bw'etyo ereme kubanga ate ebeerawo mu kalulu akabindabinda aka 2026. Bino yabyogedde mu bubaka bwe obwa Idi wali eri bwe yasinzidde okubanga ate asaalira abantu abasanyalala, abantu abalina lack of calcium, abantu abalina brittle bones bw'okozesa amabuyu gano gajja kuyamba. Kyova olaba bannabyamizannyo bagakozesa nnyo ganywa nga energy drink. Mwe munywera bino ebirala ebirina caffeine ebijja obbaleetera emisuwa okuleeguuka n'okukosa omutima okubanga tegukyakola bulungi. Bw'oba oyagala kufuna nakyo energy drink tandika okunywa kajuisi k'amabuyu era ne bw'oba badde ogenda kukola milimo gya bulijjo, ogenda kulima, ogenda kukanika, oli makanika, ogenda mu ofiisi, ogenda kwogera nnyo, nywayo kacaayi k'otabuddemu ensando y'amabuyu. Omubiri gwo gujja kubeera energetic and rejuvenated. Kati gwe munaffe abadde alina ekizibu ekyo ekyokkoowakoowa, obutaba n'amaanyi, ofuna nakyo oba ofuna gye tuyita general body fatigue. Omubiri gwo ne guba nga gukubwa nakanyama. Olina numbness ne muscle ache, ennyingo ziba zikulumaaluma. Bw'okozesa amabuyu gano gajja kuyamba kuba gayamba oku energizinga oba okwongeramu omubiri amaanyi. Gayamba okusimula obusimu, gayamba okuboostinga nerves, ate era nga gayamba n'oku speeding up body metabolism. Omubiri gw'engeri gye gusaamu emmere, body metabolism.
njagala nnyo kutwala omukisa guno okusiima pulezidenti w'eggwanga tiwikisinga 2 emabega yazze mu lwatu ne yeetonda olw'ebyo bye yalabye tisi bituufu ebikoleddwa ebbanga lyamaze ng'atukalakata ng'atukulembera. Njagala nnyo okumusiima nti kyabadde kya busajja bukulu okumanya nti waliwo ensobi ezikoleddwa era ensobi zikolebwa bantu. Kale ekyo munnaffe tumusiimye nnyo olw'okuba nti yasobodde okwekuba mu kifuba n'amanya nti waliwo ebitagenze bulungi. Naye mu mwoyo ogwo gwennyini gwe yakoze ogw'okwetonda tumusaba abenga agezaako nnyo okutereeza ebyo bye yalaba ti ddala yabisobya, abenga abitereeza eggwanga lyaffe lisobole okweyongera okutambula mu maaso. Tusuubira nti mu mwoyo ogwo mwennyini ajja kugezaako okutegeeragana n'abo abamuvuganya, ateekewo enteesaganya ez'omuggundu ezannamaddala babenga batereeza ebyo bye balowooza nti tebitambula bulungi. Era mu mwoyo gwe gumu ogwo ogw'okwekuba mu kifuba ndowooza nti ajja kulagira abasibe bonna abaasibwa ebyobufuzi babenga bateebwa nabo basobole okwegatta ku ggwanga lyaffe Uganda. Ndowooza nti mu mwoyo gwe gumu era ajja kulagira bonna abasibe abeetaaga obujjanjabi nga Edi Mutwe baweebwe obujjanjabi. Tetugamba nti bagibweko emisango naye babeere mu kaguli nga balamu era bonna babenga bafuna obujjanjabi. Ate nga y'omukulu amanyiddwa nga Frank Gashumba tayina bigambo biwoomu eri abo bonna abateeka muwala we Shira Gashumba ku pressure ey'okufumbirwa. Batandise okubanja omwana nti Shira lwaki tazaala atuuse myaka. That's rubbish. Ebibuzo tubimbuuzanga ewaffe mu kika sister Shira ina jjajja we sister mulamba. She's a nun. Omanya batumbaavu abasiru bo balowooza ku nsi success y'omuntu kuzaala. Ene fool ene idiot asobola okuzaala. Ekintu ekikyasinze obwangu kwe kwebaka n'omukazi n'omufunyisa olubuto n'omusiru n'omutumbaavu akisobola. Ate demu ekirala abaana abawala ndagawe kyawandiikibwa mu Qur'an oba ne Bible nti omuwala alina kuzaalira ku myaka bwegiti. Lwaki mufoosinga life yammwe ku bantu abalala? Muzaala abaana mu busajja bufeeke maasa ne bubalekerera obwana bammwe ne buboda ne bubabowa mu Kampala nga batembeyi. Omwana omuwala togenda nga mu kuventuringa mu kuzaala ku mulembe guno nga tosobola kwesupportingira mwana. Okuzaala kyeki? Ne mulago bazaala kati n'ensambya nawala. Kyoganze sina manyi gazaala. Kyembuuza sina malala gazaala mulala. Gwe mpa girlfriend. Mukyala we yalabiddwako nga ali ttumbu yes so nga ate y'omukyala amanyiddwa nga Diana Nabatanzi fulufiga avudde kuba nga ate amulwanira ng'ono yayambalidde omukulu amanyiddwa nga Kasuku n'omukulu amanyiddwa nga Lwasa okuvangayo ne bakola interviews ez'ekisiru nga obudde bwonna babumalira ku Diana Nabatanzi gwagamba nti talina musango talina muntu gwe yali alumiza obaoliawo yeekolera bibye lwaki mbu bamumalangako emirembe bwe batyo. Nze nina abantu benneewunya naye nneewunya omusajja gwe bayita Kasuku. Aga Katonda ali mugulu musajja gwe simanyi kizibu ky'olifuna n'otegeera nti okubunnanfuusi obutaba na mugongo obutaba na muntu gw'oswalira kintu kibi nnyo. Musajja gwe nkwewuunya kukyaza nga Lwasa buli lunaku atalina makulu alina akasola kalinga embalabe atalina kiddako life failure ali awo eyafa naye nga akyali ku nsi n'ayogera ku Nabatanzi buli lunaku. Kyokka n'omwana ogamba bo baba Daya Nabatanzi osimanyi omuziro ky'ogwo gwayogerako. Nabatanzi atavuma muntu, Nabatanzi atamanyiira, Nabatanzi ateeraga, Nabatanzi atalina lutalo ku muntu. Buli nnaku bw'otakyaza kali akakazi akabi akalina amannya ageeweeka okyaza kano akampi akali akadomola akafuna wuzu. Ate nno bonna bonna bwakulumuka bonna obulinga ono kamulali gwe bateeka ku bulinga akabaani ke bakomeza bonna butunulanga emmandwa bw'okyaza ne mwogera ku Nabatanzi no describing Nabatanzi omuntu atuuka n'okumwambula. Can you imagine? Omuwala omulungi omuwala eyeegombesa buli muntu ffenna twenda naawe olina be wali ozinye nga tebanyuma kulaba. Ekyokutomera kya muntu alamotoka zikola accident emotoka y'omujama netomera nekola accident. What about abantu?
tutomera ekyo kutomera kya muntu tujja ku bakazi balo yagadde nabo batunulyanga enkongolo twogere bozi nabo nnaku wano musula malo jinga mafuru kutambika ze biringa limbo ebinene bina amatako gana gabu mbuluku kabiye galinga ebiswa obusolo muzina bwa sente muzinya bakazi abakadde bonna bana musula malodi nafe twakuba ebifaananyi tubiteekeyo kiki ekibogeza nga kunna batanza okumuswazanga topiki ya nabatanza tuwaayo time lwotugamba nti topiki ya nabatanza erikomo wano ne mumuvaako olaba osobola okugamba nti nabatanza ayambala akabina notwa n'omuntu agamba nti nabatanza ayambala akabina kati nabatanza akali kungulu wekati akalinga ensasejjerewe kati akalina n'omubiri gwe ogulabika mwani gwe musuwalira ani gwe mulirekera emirembe mu nsi otambudde obwoya ne bukugwa ne kuntumbwe ng'onoonya mirimu ofereddwa abaferi bangi toddamu kumagamaga kankwanjulira Malden International Labour Consultants be bakugu abaakakasibwa okutwala bannayuganda emitala w'amayanja mu nsi nga Qatar, Saudi Arabia, Jordan, Kuwait, UAE, Bahrain era nga bano bakutusaako emirimu omuli security, waiters and waitresses, maids, cleaners wamu ne baristas basange wali eri ennamuŋŋoona oba bakubire ku nnamba zaabwe ez'essimu 079738821 oba 0772830026 oba 0787952329 be bokka abagenda okusangula ennaku ku mutima gwo beba Malden, shipping life into a unified destiny. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa abalina ebirwadde musomereddwa tumwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaase ennamba yange yeeno eri 0707363711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omusumba Lucius Bujingo yavuddeyo n'ategeeza nti buli muntu yenna anaavaayo okumwogerako awatali kufuna lukusa lwe oba ku YouTube oba wa kasita onoomwogerako ogenda kulaba ekinaakutuukako tojja kusigaza mirembe naye nga wadde bye yabyogedde bo bannayuganda tebannaba kubanga tebazikiza. Omukulu amanyiddwa nga Sendi yavuddeyo n'agamba nti Bujingo kyakola kikyamu ekyokubanga aleeta ensonga z'omu maka ge kuki mu bantu naddala mu kyakinga omwo nti ebyo ebintu byandibadde tadisikasinga mu bantu amya fact nti muntu mukulu ate aweebwa ekitiibwa so nga ate ye omukyala amanyiddwa nga nabbi omukazi muyite Magi Kayima yavuddeyo n'asikayo line mu luyimba lwe n'agamba nti Mukama akugambye nti weenenye ove kweyenkwayaju okomyewo mukyala wo bwe mwakola ebintu by'obugagga weeyambuleko ogwo omusege. God bless you. Bwatyo byagenze maaso okubanga ate awandiika nga ataddewo ekifaananyi kya Bujingo ekyamakula wamu netedira nga bangi bagenze maaso okubanga bamukubira mu ngalo ne bagamba nti kyekyo so nga ate Bujingo mu kusabira makula asobole okubanga afuna omwana bangi bagambye nti tajja kufuna mwana mu linnya lya Yesu. Banange abantu obukambwe bungi naye nga ye mwana muwala amanyiddwa nga Sarah Joy Pakanansa ayina message yavuddeyo n'agenda maaso okubanga ate awandiikira still about ku bantu bano. Mu bigambo byagambye nti mubadde mukimanyi nti Doreen Bujingo akola nga telecom engineer mu UCC era okusinziira ku mawulire gennina ono akadde konna agenda kubanga ayanjula omwagalwa we mu bakadde be naye ate ekiriwo yalonze omusumba amanyiddwa nga Kayanja okubanga taata we
mu mikolo egigenda okubanga gikwajja. Kino kirekawa Haji ne mukyala we oli ali Ivo n'agamba ababiri abo beegatta ne bagoba Doreen ku Salty. Kaakati oyo tasobola kubanga ate ayimiriranga musajja wa ddala era nga Kayanja yagenda okubeerawo nga taata, kubanga ekyamazima kiri nti Bugingo yafairinga abaana be mu bulamu. So ng'ate waliwo n'omwami yavuddeyo n'alumiriza omukulu Bugingo wamu n'amagye agamukuuma okubanga bagoba Doreen wali eri emulago bwe yali akubiddwa amasasi nti Doreen y'omu ku bantu abasookerawo ddala balabe daddi abadde kiki ekimutuuseeko, wabula Bugingo yamutwala saketi n'amagye ne gamuzza era n'abategeeza nti mba muwakana mugende mukebere mu CCTV kamera mulabe oba temulabe Doreen ng'agobebwa emulago ng'agenza okulaba taata we. So ng'ate yo mukulu amanyiddwa nga Uncle Bean jukira nti family eno yagitegeera bulungi, agamba yabamalamu ebbanga amanyi Bugingo kyasobola okukola ne tatasobola kukola, makula kyasobola okukola ne tatasobola kukola. Yavuddeyo n'abategeeza nti abo babamalira budde na biseera Bugingo aliwo okukola nga diversion, government okubanga ate eyina byekola ki byeyisaawo ate naye mwenyini okusigala okubanga ate yeekumidde muki mu mawulire. So mbwe ebyo byakaabakaaba mbu yeetonda mbu biki bibye bya bulimba, ebyo byonna bigambo si byange bya Bean. Okuweereza mbadde pijji naye nga nkujukiza nti abeetaaze okugenda emitala w'amayanja bambi mudduke zambo mbere ng'ate mujja mu boxi mbere ng'ate mbanyonyola ku mirimu ki egiriwo abaana abo bwana abo bulenzi ate nga okutambula kuba kwa mangu ddala naddala gwe eyeetaaze. So mbadde pijji okubanga mbaweereza ate kumira mpira sigale nga abanjagalidde mbeere bulungi mweraba. Okay, anti mwasazeewo nyogere ku Bugingo kubanga munsusiza munkuira amasimu biki. Nyogero bajjukiza okusubscribinga channel yange ya MC Uncle Bean YouTube channel, genda yo subscribinge ne yanziza nnyo ne yanzeege. Abana Uganda kyembasabe ekintu kimubere focused. Abana Uganda mubere focused. Ebiseera ebiyise yonna twalowooza nti mbada Uganda twali tulina endowoozanga muli nti kino ekintu kirina kuba kya muntu gundi. Abo ba Bugingo be mulaba ne bajja ku bituti ne boogera ebitabalwa mu magezi. Nejja ne yeesiriwaza ogwo gwe musaala gwe basasulwa. Bugingo abala n'agamba ennaku zino nga siri mu mawulire. Buli wabeera mu mawulire TV yebeera bibwa kubanga ojja tuteekayo TV ogamba ayogedde ki. Gundi amuddiza kikatwabe ekyayogedde. Okitegedde agamba ennaku zino nga ayagala yeekume nga asatuweetinga mu society. Okitegedde ng'agira ayogera. So ye taswala kwata family ye n'agiteeka muki mu media sijeka sitaba agifunamu ssente. Mujjukira olunaku Bugingo lwajja ku kitunaga nti asonyiye abaana lwali lwa Sunday. Olunaku lwali lwakusatu ngolwe Sunday wa wiiki eyo gyagenda okusabisa leke ku sukulu okusatu kati ku Sunday lwegamba nti no ku lwokusatu yagamba nti abaana bange mbasonyiye. Ku sukulu okusatu before Sunday nga tennatuuka yali mu kooti ng'aguze ne balooya ng'ayagala ekyapa ky'entebe okutudde ennyumba ya Teddy kwali bakimuwe. Mweyo wiiki yennyini ng'agenze mu kooti bajjeko Teddy omwana. Bajjeko Teddy omwana Isaaka bamumuwe mbw abeere naye ne makula. Nga plani yaabwe yakubya Teddy pressure ngeri walina pressure afe. Awo tewaba kulinda divorce. Kati bajjala gamba abaana bange edayogeddeko nabo. That is lying. Ayagala yeekuumire mu mawulire. Kulwaki nti gavumenti aba abantu ebakola ki ebasasula nti wabawo ebintu ebiriwo kati nga kibombo ekyaganya okukwata balabye nga gavumenti kigirya twogerewo ki ne bateekawo ebyo ebintu. Oshegedde nti mujjukiremu Anita Amongi gwe yagamba disi baganda ku mwanyi making sure tebalya era Bugingo yaleeta diversion. Ye alaba ekintu nga kidde gavumenti n'aleetawo ki diversion. Bwe bayogera ku kyebisiyaga gundi gavumenti ya Trump ng'ewa Museveni ssente ng'azirya ng'ate tazigamba bannayuganda era Bugingo n'aleetawo ki diversion. So abantu abo mu society olw'okuba nti baba n'ennamba nnyingi ye baliidinga bateekawo n'okubanga bali public figure nti bwe banaabogerako ensajja amawulire gajja kuba kweba ba YouTuber ba blogger zino programu z'olugambo nti zisaanikire. Busegedde nti n'omwana omuto agenda kula obulowoozo
butambuliramu ebyo bintu nti Bwanika ayogedde ki Bujinga ayogedde ki Gashumba ayogedde ki basajja mivule bamulabye Junior bamulabye bakasuku bakyazza gundi that is the life okubanga abantu babera mu diversion enso okubanga bali behind for nga bali behind for knowledge oba behind of information nga bali mabega wa information wo kumanya abo babujingo yensonga lwaki gwe mulimu gwe baliko kitegedde ye gwe mulimu gwe baliko ye baba agamba yayogedde n'omwana we lwaki abatugamba minister eyali minister w'abaana yani ono analina amanya agafuluma yenna kiwala kiyingi yenna kiwala ndowooza yenna kiwala bajja ne bagamba nti Bujinga aweerera omwana bwe bagenda mu kooti bamale basala omusango bamale bakukusa wa minister mbu abadde awaayo obuyambi eyabuwaayo ne bagamba nti alabirire mwana muto kubanga atannaba kutandika kwerabira ku myezi 18 minister mwagamba nti no Bujinga awaayo ssente ate Bujinga wanagambye tiyalemwako okulabirira baana naye omusajja yamwezza kitegeeza n'alekerawo okuwaayo obuyambi nga tawaayo ate mwali mugamba nti yali awaayo obuyambi Bujinga gende wabbalamu mukwano gwo ndaba kati akola gwaguno na guno mu nsonga y'abavubuka n'abaana ate nawe oli muvubuka olina amalibu okyali muto gende wabbalamu akukwasaganye ne Teddy gendayo fo tugambira ki tuli baana bannyoko ensi buli mugibuzaabuza bintu bya kisirusiru buli naku Mukama aba alina kyakutuma Mukama alina kyakulaga buli oba n'olukuŋŋaana alina kyakulaga Bujingo olina yiikaze ettaka ezitasukka wa 5 eyo waffe Kasano olinayo mayiro emu okuli faamu yo naye lunaku ki lwe wali ogambye nti abantu b'Ejjinja mbakazemu pulojekiti ngenda batwalira ensigo z'emmwanyi nga crusade obagabira lunga engoye enkadde si wabi okola gundi bwebizito naye lunaku ki lwogamba nti kati ebibinja ebiva Embaale ebibinja ebiva Ejjinja Musumba kyakola pulojekiti bwezityo Musumba ki mukuŋŋaanya abantu n'abantu nagamba bomba mwagaza abantu abo okuba bulungi lwaki muyita ba property masters ne maleta ku church ne mugamba oba ne mukwata abo ku church benyine mugamba mti buli muntu mwetagize mitwala 5 abantu 10 obeera mu miliyoni 5 osogenda ku Mitende Road nononya yikaita ka miliyoni 10 nogula yika 5 nozitemeramu abantu aya 5 ku 10 5 ku 10 5 ku 10 nozibawa abantu ne bava mu bupangisa nogamba nti gyatwe kuŋŋanyemu abantu 10 buli muntu kwekazamu emitwalo 10 nobakolera mu project etegerekeka nogamba eno ya house of prayer nogamba nti abantu b'emubende gye nteeka olukuŋŋaana baavu enkyasagala bbe walunga sibinaku nti nja kujjamba we kambakolemu project bweti mutandikawo kino abalokole kubanga osobola okukwatagana n'abalokole beyo ne church ze nogamba nti abalokole Musumba kyalina project egasa abantu b'omu church ye gwowoza ki Mukama agenda kuwa ddi Mukama lwakuwa omukise watali kintu ne bw'osaba visa tewali Mukama gwayinza kuwa visa nga tataddeeyo bigalo n'akeera bukezi ku makya gyekyeyo n'emukonkona ne mga tukuleetedde visa tekiriiyo era omala kukola application n'osaba Mukama nteeramu obwangu nteeramu omukisa kwata kwoyo agaba visa afune ekisampe visa naye abantu batadde mu makyaki mubabuzaabuza balinga bibe omwana omusumba ku makya n'olweggulo ekyebbeeyi bw'ava mu boda atembeeya bugatto ndi Musumba Bujingo lwagamba nti okoze project mu bantu obatwala n'amayumba baddukiza kudduka mbutubayigiza okudduka tulina kyakigalo tubayigiza okukola kando tubayigiza okukola paper baga webale nnyo mu nyumba y'Obusumba Bujingo wakakozesa kando za sente mmeka omwezi guno wakagula ebintu mu paper baga bimeka ngezo zoyigiriza banno okukola mubeeremu amagezi mulebe kusiba bannayuganda bya kisiru mbu omuntu ayiga kando okukola kando muntu kyayina emmotoka aparking ali naganda najugula mu kando naganze politi yange eyo giraba najugula mu kando najugula mu paper bag azenkola neziguza abatunda chapati stop temuddamu kuyigiza abantu bya kisiru kati govao tukuogereko osatuwetinge tuve ku bintu bya makulu olwokuba bomu yabalidde batambuza kamera nga bataddewo wa kamera waabwe ayinza okuba nayadde wa salt
bakutowa kamera waabwe yakutowangire ategula kibombo mu kipangirire naye ali wali alaba mugenze wa chairman abaguliddewo ennyumba y'omutuju mbo babadde bajja wana abantu basajja babiri chairman atabagulira ennyumba y'omutuju temulina babbomu squad bomba mubba mwendane zikuba chairman mutubalemu amagezi mwe muli diversion buli kaseera twabategeera mwe bamayiga mwe babujingo biki temulina kye mugenda tugamba guno omulembe tebakyagubuzaabuza tubeerawo nga tukwogerako ebintu by'amagezi tubireke ensi eri mukunnyika abantu mubattanga bibe mwakwata Jamiru mukulu mumuwesa mu koti ya civilian gwe mwasanga ne mundu yali omuyekera mukuta omwana ayambadde akakofiya ka nupu mumuweseza mu koti z'amagye gwe omulamuzi omulamba bakuletera batya suspect ng'alema ng'awenyera nga bamukubye ate n'omusomera omusango tola nti oli idiot mwe mwasoma embwa zino asinika ayogere ku makula mwagifuna business katemba kanjogere ku kutola makula akukasa chiwetinge akukatambule kanjogere ku kino onaganga makula ayogera ajayogera ku nika munate atuletera byoya bye mwesala alekana